Yes, Cool Project Media tukwebaza kwenda josinzira okubanga ate kumukutu kuli nsonga za Gen Elly Tumwine ate mwatu abasawo bogedde ebitiisa eri abafamile ye tugamba abantu baffe abali ya Dubai kata Jordan Saudi Arabia tubagamba mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli mwebali kubanga ate musubscribinga onaku olwaleero tweyolekedde eddwaliro erimanyiddwa nga Aga Khan Hospital Aga Khan Hospital Fena tujukira nti omukulu Gen Elly Tumwine jebamuddusa ng'embeera ekutte wansi ne waggulu mukumuddusa eyo ate reports nyingi nnyo ezafuluma naye abasawo mweri eddwaliro bavuddeyo ne bakakasa nti omukulu Gen Elly Tumwine essaawa zino okusinziira ku reports ezizezifuluma nga balaga nti omukulu ono abamu bagamba ali ku life support machine abamu bagamba yagenda naye abasawo bakonfirminze ne bagamba omukulu kituufu ali ku life support naye ng'ate amazima matuufu Egwanga erya Kenya oba eddwaliro erya Aga Khan Hospital terikyasobola kumukonteininga abasawo bagambye embeera gy'alimu eri very critical and very serious gedde oba mulamu oba mufu nebo bagambye omukulu embeera gy'alimu eri very critical and serious bagamba era omukulu ono kyetaagisa okubanga afuna more expertise mwecho ekimuluma kyebata disclose nze era ng'essaawa zino wenjogerera unako olwaleero wandibaawo enteekateeka ate okumujja mu ddwaliro lya Aga Khan Hospital bamuddusa mu ggwanga erya Amerika asobole okubanga ate afuna obujjanjabi obunkenke eri famire ye olw'ensonga nti bo bavaayo ne bakondeminga abantu ababika taata waabwe oba ababika omukulu Gen Elly Tumwine ne bagamba nti ekikolwa ekyo si kirungi n'abamajje ne bavaayo ne bakona ku nsonga eyo ne bagamba abakikola si kirungi naye ng'ate nga bwe nabagamba abantu bano beerabira ekintu kimu nti omuntu okuvaayo teekawo embeera naddala abantu abasinga ku social media balina obulumi bwe bayitamu of which bana ate obulumi buli ng'abantu babuyitamu bana abakulu abafamire y'ono Gen Elly Tumwine aba Gen tewaali yali asobola kuvaayo kubanga ate agezaako okukakkanya abantu fenna tujjukira nti omukulu Elly Tumwine yavaayo n'akola order n'agamba nti poliisi eyina olukusa olukuba abantu era nga mbiseera ebyo November killings abantu bangi abaafa naye ng'ate nabo bayina ab'enganda zaabwe so mu mbeera eyo obusungu abantu bayina okubanga bayina bungi nnyo so bafuna opportunity nga zino ng'abakulu bano bali mu mbeera bweti nabo bagezaako okulaga essanyu lyabwe olw'ensonga nti batandika omubika nga tannaba nakola ki na kufa naye nga Kupregen Media likinga commentinga era o subscribinga.